Abo wangali ya mchibuga chie masaka wakamba, jiweze miezi ngeza tunga kukulembeze vio kuyola kasasiro, babi ya samba dange chibuga masaka, wama chichume vita gambika. Kupata kukudu uwe chitofu, kupa kuplansforma of stage, uwa unyoru uwa kasasiro, wama zikali ya uwa. Machisaira chino, kumpi ubulikanyomero, abantu wakunganza o kasasiro, ngatawali chifo chankala kalira, wasuliwa. Laita kisava na waka kasu wai kimoto kashavla, ni wajia ni wabanga wa musuma, kuwanga wanu kasu wa alimeri yunda yunda. Bagamba ante wakulembeze, tebagala kugamba ku bantu abati okuba mu bululu gayavu baba kubuyaba kulembeze bino era byosanze ngambona mugatale ko mu nyendo masakaka pia maso gatukira kasasiro era nga basubuza bakakoleramu baliko watu bulide muto kawejja kasasiro ejja esoma yero tubiyo basatunge umula abatu lekera chimbu nenga basasula buli basisoro musoro baba abantu baba jako sente nikubera mu kasasiro wati embunywe zilimu emichira ala disizo ya jako na kulukula yo byako wanza ko ma hatari kanyi na chaba tuba chitu yetukopa gabo kasasira batavu bwo basigari bwo wakati ne babo kwala te la gombre bagambe kigambo kimu kasasira tuba gabo Bisani Kasumbanga yakolera kitongole kya Masaka Development Forum ekirondola emirimu egikolewa mu kibuga Masaka agamba nti okuva akalulu katandika abakulembeze b'ekibuga bali tebakyalondola nsonga ya kasasiro kati nakyo kividdeko obukyafu okweyongera abantu bagamba bateekeddwa okukolera wano bali bagamba mukuba naye ne tulinde embeereyo ekizibu ekiri mu Masaka emirimu gyonna gyafuuka gya byabufuzi Agamba nti ekibuga Masaka tekirina kuteekerwa teekerwa ku malanga buli muntu wasanga wateeka bizinensi ye. Naye kati yessaawa era twamaze okukwataka ne woofiisi ya tawuni Kiraka kugenda kulaba buli bantu okubatereeza buli bantu bakolebwe bateekeddwa okukolebwa. Okukamya b'ekibuga kya Masaka Kayemba afaayo bwatuukiriddwa ategeeza nga batalina ssente kino kyava ku minisitule ya gavumenti ez'ebitundu okumala ebbanga lya myezi ebiri nga tebawa ssente zibayamba okuddukanya kibuga. Ssente ziteekwa okuyola n'okukola obuyonjo bw'ekibuga. Ziva mu misoro, ziva mu bantu. Kati COVID akoze bubi nnyo ebibuga bino. Ebibuga tebirina ssente, abantu tebalina ssente, tusasula misoro. Kati ate n'obusente obutono obuvaayo mu misoro, ate tumala kubuzaayo mu Ministry ya Finance. Kati finance n'eryoketwala ate obudde okutuweereza. Naye asinzidde wa nakalaatira bannamasaka okwewala okumansamansa kasasiro, buli lwe basanze kibayambeko kuma obuyonjo. Agamba nti balina ekirowoozo eky'okukolagana ne zi kampuni ez'enjawulo eziyola kasasiro okusobola okweyamba ku kizibu ekyo. So tukubiriza abantu bonna ministry okole ku kozi za cities zibeere nga ziri clear, abantu bafune ssente ezikola emirimu mu budde. Kyona nanyomo. Yaksaki degule ino kurawa kedeti.